Yonso gamba otya? Tewali mpozi mwe. Asooka okulaba omulundi gwo ogusooka amannya go gwani amatuufu. Bampera gold. Ate ag'omutimbagano. Deyonce. Kitegeeza ki eri akulaba Deyonce? Just linnya nalyagala bwagazi nganze omuntu. Deyonce onaawangalira wa? Gy'asinga okubeera? Nzinga kubeera Boston mu America. Okomyewo Uganda kulya ku nsimbi na Christmas. Nkomyewo kulya ku nsimbi ze nakolera. Obulamu bw'egyo buli butya n'obweno? Obulamu bweyo bubowabowamu bujjuddemu jasikola bukozi okusinga obungi naye nga obwa wano bulimu amasanyu naye eyo sente zo tezirina value, sente zirina no value. Okay. Awaye weekend etambudde etya? Weekend ebadde nnungi, tubadde mikola awo Jazari, tubadde mu Blackets and Wine, tubadde mu bifo bingi nnyo wano ne wali. Awo wenyini we twagala tubuulire ensonga Jazari egundi yatambudde etya White Party. Yakusanyuza nga gwo omusame yavudde e Boston n'ojja wano e Uganda kusasanya ku ssente zo. Nze nganze yansanyusiza kale just batunyizenyizeemu awo ngera omanyi osasudde obukadde buna nene abantu abamu tebafunye wakutula abantu banga bamu naye nga overall ekintu kyabadde kirungi naye nga batunyize nnyo. Okompeyalingamuuko White Party zino zali zaze ng'ategeka n'omugenzi Semwanga ziyajja ng'ategekanga. Olaba ziriwo ezirina vibe, ziriwo ezisinga okuba nti kituufu zino zaaliwo era zikyakira oba eno zino eziriwo zikkira ziri ezaaliwo? Ezaaliwo zaali zisinga zino. Lwaki? Ezaaliwo zaali zikikuba nnyo nga zikikwata naye kati kigenze kikendeera musimanyi lwaki ndoza abantu tebakyagala kulya ssente naye ezaaliwo zaali zikikuba. Ate zaali za layisimu naye kati kino bakyabbeeyimu kati ndowooza abantu tebalina bulungi ssente. Deyonce ogamba okulya ku ssente. Tumanyi nti abasama okudda wano mu December kuba kusaasaanya na kuspendinga. Naye ennaku zino abasama bannange tebakyasaasaanyizaako ddala. Anti kati ekiriwo abaali basaasaanya edda ndowooza omanyi abantu bakola ebintu ebimu ne babivaamu. Kati ate omugigi omuto nagwo teguli mu kwambuka kukisaasaanya kati ndowooza ffe abasigaddewo ffe bamidiyooka tetuli bakulu nnyo at the same time tetuli bato. Kati I feel like abaali basinga okukikuba baali bakulu kati bagenze bakivaamu nze bwe ndabanga. Social media kubaako ebintu bingi. Gwe kintu ekyali togamba kino bannange abaana bakikola ne kinsukkako. Nga otegeeza otya? Gwe nga gwe owangalira nnyo ku social media ezo platforms TikTok, Facebook, abaana tebakuyisanga mu ggaali. Ebintu byonna mbirabye mu bulamu buno so tewali kintu kyonna kyamaanyi kye nali ndabyeko ne kinsukkako. Ate siri nnyo kale ndi muntu wa social media mpostinga naye ate sibeerayo. Nina abantu abalwanning accounts zange bebaddamu abantu beba interactinga n'abantu nze mpostinga nenvaayo. Kati bo tebakuwa feedback nti bano boogedde kino olowooza tubaddemu ki? Olumu bamba feedback. Bamba feedback naye era bamanyi ebyokuddamu kubanga era ebintu batera kwogera ku bintu byebimu buli kaseera so bamanyi ekyokuddamu naye nga nze era nemba mbirabye tebirina kyebinkosaako kubanga nze siri muntu wa siri mutiitiizi. Abantu baliwo okwogeramu naye ate omumwa gwaki. Yes, omuntu eri akulaba agamba nti Deyonce yazze e Uganda kusasanya ku ssente ze zabadde akola. Era ali eri yeebuuza omukulu Deyonce abadde awangalira Boston naye ng'akola mulimu ki kuba akanyiriko kasusse amasimaati geego era wagamba nti nva Boston tasobola kuwakana. Nze most of the time sente zange ziva wano Uganda kwano ninawo zi businesses kale neri nkola nenga for the most part sente zange ziva wano Uganda. Mirimu ki gy'olina wano Uganda? Ninawo ennyumba z'abapangisa nina rentals nyingi nnyo zotasaana kutegeera so zindeetera ssente wano e Uganda. Neri nayo nkola naye ng'ezisinga zendya wano e Kampala nzisanga wano. E Boston anti kati ye biki byokola kale bikubeezaayo? Boston nayo zi business za cosmetics at the same time nkola mu healthcare so ni all over the place nze mbeera njiya wano ne wali tosobola kunkwatira mu kintu kimu. Okay, okuma wano e Uganda. Omanyi wano abakola business ne bavaawo ne bagenda. Sometimes tugamba obwerufu kati tebukyaliwo nnyo. Sente ozifuna nga bw'olina ozifuna oba
bakubbamuko ku ssente. Abantu begana bo bakubbamu ku ssente naye muna ekyoba ofunyeeko kyekyo kyeweebaza naye era oba olina okkaayana n'abantu wano ne wali naye era at the end of the day ofunamu z'ofunyeemu. Deyonce weekuumye otya mu bulamu buno obulimu celebrity life ne normal life yo weekuumye otya nga gwe omuntu? Kale nze oyinza okuba ne ssente oyina erinnya naye weekuumye otya nabyo? Nze kyendiko ku byonna teweteeka ku kintu kyotasobola. Nze kyovala baseewanika nnyo ate era nteekawo midyoka ne bwe nali nga nkyambala ng'omukazi era bwe bulamu bwe nali ndimu era ne kati bwe ndimu tewali kyakyuka neeteeka nnyo ku level gye nsobola saagala nnyo okwewanika binnemerere at the same time so balansingira awo always mbeera mbalansinga. Life gy'olimu ekuleetera okuba nga obaazinga n'abayimbi obeerako n'ono n'oli abayimbi tebakutwalako kasente koko wewekoleredde? Muna ekikwewunza sitera nnyo okuba n'abayimbi kiri awo sitera nnyo siri nnyo muntu ndi muntu wa bibala n'enfuluma n'enzireeka siminga olinga nnyo n'abayimbi bwe ntyo. Deyonce omanyi abawagizi bano banjawulo engeri gy'oli socialite abakugoberera bangi n'abakwagala ate ebiseera ebisinga nti omuntu wakyusa ku life ye wabeerayo abagamba nti ekyo si kyakyagala lwaki kyakoze kino ate wabeerayo baddayadde bagamba ffe tumwagalirayo nga gyali because ffe atunyumira. Mu bulamu obw'okukyusa obulamu bwo okuva eri n'ofuuka omusajja ekirowoozo wakijjawa era naffe abamu tubeere ne twebuuza ng'abantu tetugamba abannaye omukulu ono byatukolera ku social media bitunyumira naye yakikola atya era endowooza yagijjawo eyo? Kati nze kuva buto nze nga nkula nze nga neegomba okubeera omulenzi kuva buto naye nga sikitegeera n'omulundi n'ogumu naye era nakula era nga neegomba okubeera abalenzi ngaera ndi mukazi wa Kiwago era nga ndi mwana wa Kiwago naye kati the more wogenda ng'okula omanyi obeera mu nsi nga zino eziri third world country ebintu ebimu tobimanyi so ngenda okutambulako ngenda okulaba nga si nze nzekka abaana gye bali naye abaana batya ebintu bingi nnyo okitegeera naye kati nze natambulako nendaba mbu ekintu kino kyenjagala ddala gyekiri ate era kisoboka naye nga kuva dda nayagala okubeera ng'omuntu kati nga nze gwendi era ndi musanyufu nnyo. More than sure. Tewejjusa? Sirina kintu kyonna kyenneejusa actually neejusa ekintu kimu singa natandika mangu kuba singa ndi wala nnyo. Kati nawe oyitibwa sugar dada? Obulamu bunyuma nze kyensobola okubuulira. Abawala bagamba bazze kuba sugar daddy. Ab'emyaka gyaffe ffe tetukyabasobola. Sijja kwebala sugar dada kubanga emyaka nkyali muto naye era ngera omanyi oba olinamu akasente era omundoza abakwita sugar dada. Anti kati ffe mu bulamu obuno obwa bulijjo bwe twali tugamba nti no kakati nga okyali mu buli obulala nga tunafuuka musajja nti abakazi bebawa kati n'obulamu bwakyuka oba ebirozo byakyuka nti kati gwolina okuba omukazi. Nze kawulo nze era ddala nga sina kisana nyambala era nali ndeetinga abawala ng'era nze abawa. More than sure. Ekintu ekya kyansigaza okwambala nga bwe nali kuba nalina omubiri guno omubiri gw'Abafirika ogwo nga bwe njagala okugukyusa abantu abamu bagamba ate so kati ate engeri gye nali nga siri muwanvu kati nga ndabye dda we neebikka ate siri muwanvu nja basiitawo so nensigala nga mbala nsingirawo naye natuketera ne ngamba Yuno ekiba kibe kanzire mu bulamu bwange nensalawo ngende ne ku hormones naye era zo sente zo ozigabira ddala. Sente zo ozigaba. Tuze ku butaka gy'owagamba nti gy'ovudde n'ogenda eri okuba ng'onoonya akasente oba okuba nga era nayo ogyogerayooko ab'eŋŋanda bazadde bo abaakuzaala tebagamba nti omuntu gwe mbadde nsuubira okundeetera wano omwami gomesi zirume kanzu zirume ate kakati akatambi akakyusiza ffe abagenda okutoola ate tuweeyo eri. Anti kati olaba ekirowonze seetaaga bazadde bange kumpeerayo kintu kyonna sente zange nsolo zeekolera nsobola okwewerayo buli kimu naye kati okuntwalamu obwo bulamu mbu simanya ngende banyanjule simanya nfumbeewo omusajja mbu nsukuma abaana obwo si bulamu bwange sirina kyembwegombako n'omulundi n'ogumu ate nze buno bulamu nabukyusa sigamba mbu nabukyusa kufuna mukazi no nabukyusa kubeera kyendi nemba nga sifunye mukazi kirina buzibu just nayagala kuba happy nga nze omuntu is not about ng'okufuna omukazi oba okuntwala mbu nyanjula omuntu nakikola for myself as myself okuba nga nze ndi musanyufu mbeere mbuno obulamu bw'ensi nga mbulimu nga nze wembwagala nga nze omuntu. Kati tukulaba nnyo ne omuyimbi lwa mapindi twagala mmanya wamusayininga
taliwo nnyo kuba twakolako naye ku pata ya Zari naye yatukulabye ngoze naye nkolagana kyeriwo wakati w'endagati bamba mukwano gwange bambi kakasi katekalina buzibu just kakwano kange kanchamula mu ngeri yako saizi yako just ng'omukwano tewali nnyo kyamaanyi twanze munaye ndi mufumbo nina omukazi e Boston mazina y'emyaka 5 so sobola kukola bintu byonna ebyo Edi serikala kumala mu maanyi ngate mbadde ngenda kubuuza engeri gyozze wane Uganda umanyi wane Uganda bisuga mami bibangayo byagala abantu abayina akanyama ng'aka ebigamba nti akati ono wakanyama ajja osobola ensonga zaabwe kati obakubye gye bwe ntyo munayo omukazi wange gwe nina mukazi wa Bubanyonza sigenda kudda Boston kubeera nga n'ennyumba ntyo giyingiramu so nze siri wano Uganda kola kintu kyonna kyamukiyingiriza bufumbo bwange nga tumaliriza omanyi ebyobutonde era tebibula oluusi nga ffe abantu tukubamu akaddanyuma ne tulowooza kati jjukira ogambye nti wali walwawo okutuusa obulamu kati ng'amabeere gano agaabeerangako kubanga kaawo n'ogamba nti owoogamisinga kiki ennyo ekyamaanyi ekiri ku misinga amabeere tewali nnyo kyamaanyi because at the end of the day kati singa nasigaza amabeere then what it's something temporary kwetechira permanent wangero omukazi nawane ebbeere wano kukifuba ligenda gwa wansi libere socks kati zagala nesibemu ebyo ebintu ebitemporary bigenda okuggwawo nga sibyagala asaagalirako ddala obusemba abawagizi bwoyinza obbawa abali eni Uganda naddala abasinzira wano nze kinsobola okugamba abantu mubeere mu bulamu bwammwe kola obulamu bwazo nga sitolina n'omu gw'osobya live for yourself because no bulamu bwa kiseera ogenda kufa ate ojja kwejjusa nga tolivinze bulamu ngeri gy'obwagalamu beera ne courage at the end of the day abantu bootya okuhatinga bo tebakulowoozaako nga bakola ebyabwe era tebakwebuuzaako buli muntu wano alina obulamu bwe beera n'obulamu bwo beera musanyufu as long as omanyi oli musanyufu tewali buzibu naye oba omanyi toli musanyufu weenoonyenoonya obeeko kyokyusa oba omusanyufu kubanga buno obulamu tubulina omulundi ogwo tetugenda funa second chance tetugenda kuddayo tukomewo so you have to live for yourself and also you have to be courage abantu basinga obungi batiikizi you gotta be courage you know first ogenda kukola kavuyo but just be courage with yourself and do what makes you happy abubaka obusemba eri nga tuyingira ennaku enkulu sometimes nga mu abasama musasanya nnyo ssente nga muzze ate ne tuwulira mbu kakati mwewola na kwewola ssente ezibazzaayo tekisoboka kunze tekisoboka baka kibo oyinza okuwa kwabo abamu abatero kikola mune gwe kusoso kiwulira mbu abantu ziggwamu ne bewola n'okwewola kati awo balina just kubeera careful omanyi Uganda n'ogiraba ojja n'ebipulaani byo naye abaana bakuyingira obwona obwoli so olina okubeera careful n'engabayo wano ne wali basa ekyo gyangu ne ssente eziwerako so that n'oba oyiseeyiseemu era toggwawo nnyo